Bonna abafunye ssente empitirivu zimala kufa ne batandika okumanya we baali zitemyetemye. Amagezi ne gajja. Nakugamba nze muzeeyi yannyumizanga, yagamba nti temutundanga ettaka kubanga teriiyo ssente ekuuma, teriiyo akawunti ekuuma ssente za ttaka. Era bannange bonna bakitwala we batyo, bakitwala literally, bakitwala nga bwe yakyogera. Naye nze mu magezi gange nakitegeera bulala. Essente erina akawunti egikuuma, naye ggwe agirina agifunye tolina bwongo busobola zirabirira, kubanga sente zogenda okutundiramu, kuba ye yali ayogera ku kyabusika. Ebintu ebyo ne bannannyini byo babikola mu mpolampola ne biwera. Bw'oba ozze osonda kuva ku 1 million n'otuuka ku 10, w'otuukira ku 10 obwongo buba butandise okukula okubituukako, era w'otuukira ku 100 kiba tekikyakucamuukiriza. Naye omuntu abadde ng'ali ku kakadde kamu, bw'afuna 100 acamuka, kubanga obwongo bwe tebukolanga ki, era abanga aliko omuzimu okuzirya ozimalawo. Wali olabye omwana omuto gwe bawadde ssente nti bakuwadde 50,000, ojja kugenda ogula eswiti, ne bw'aba yakamala okulya emmere? Omwoyo gwa switi. Omwoyo gwa switi, kubanga sente azirina, akimanyi. No, wakiri amulya n'asesema n'agamba nti kasita N'amukasuka. Kubanga ekigendererwa kyabadde kyakuzirya, ye tazirinaako mugaso mulala okujjako okuzikola ki? Okuzirya. Era bw'omugamba nti zitereka, obadde okyali kale oba neebakemuuko, naye bwe nakyukuka munanjikirija ngenda engula nti ye mumukubirira bukubirizi. Talina mwoyo guzirinza. Abanga awulira nti bagenda zikola ki? Kuzitwala. Amagezi ge bwe gatyo bwe gali. Naawe bw'ofuna sente z'otafunangako, obanga agamba obaako ekikusukuma ozitemeeteme. Ozisaanyeewo. Ozisaanyeewo. Era bwe ziba Osigazeewo 20 ge wamanyiira. Weebale. Era bw'oba wamanyiira 20, bwemutuuka mu 30, ng'olwo ogenda ku range eri ng'ota Nga Olwo ng'otandika okusituka ekiro. Ziggwawo. Tandika okugira bwoti. Waliwo nze bana we nalaba bwe baali bayita abayimbi nti oli yajja naye baka mu woteeri ne batuuka kumusiba, nengamba yi yeebakamu olusooka n'olwokubiri ng'asuubira ki nti olwokusatu zigenda kulabika oba nedda. Aa, yalinamu omuzimu ogwaziri, yazze akoze show, afunye sente zatakola ki? Zatafunanga. Alowoozeza status ye y'amaanyi. Kati reality ehittinga in ng'omaze kwonoona.